ng'enaku z'omwezi 28 omwezi ogwedde bakulembeza b'okuntiko mu kibiina ki FDC baatula okubaganya ebirowoozo okusika omuguwa ogwali kubaluseewo mu bakulu abakitwala ng'enjaba yali eva ku muliri gw'ensimbi ogugambibwa nti gwawebwa abamu ku bakulu mu kibiina kino nga sente zino zaali zivugidde mu kibiina kya NRM. Waliwo n'okusoma lipoota eyoleka eyalimu okunoonyereza okwali koleddwa akakiiko akateekebwawo mu kibiina kino okuzuula ekituufu ku sente ezoogerwako. Olwaleero omukulembeze wa People's Front for Transition era eyaliko ssenkaggale wa FDC Dr. Kanukkiriza Besigye alambudde obuva bw'ensimbi zonna ezoogerwako ng'agamba nti n'ezimu zamuteresebwako mu butamanya wabula zonna zonna njamafa byeyazimusaba n'azitwala. Ono era agamba nti n'akakiiko akateekebwa okunoonyeza ku sente zino nako tekasobola kukola mulimu gwa kabwe bamuwenkanya. Akakiiko alipooti yaako teyambye kibiina mu ngeri yonna yonna. Mpulidde mu era aba propaganda mu mawulire nga bagamba nti ripooti yabejjeereza be bagamba nti bafuna sente. Tewali wonna mwa ripooti eno webejjeereza omuntu yenna kubanga tebanoonyereza kintu kyonna. Besigye agamba nti olw'okuba akakiiko kano kalondebwawo bye kalina okunoonyerezaako eno yandibanga y'ensonga eyakalemesa okunoonyereza obulungi ku nsonga za sente ezoogerwako. Ate nga bye kaali kakunoonyerezaako byali bibakwatako bo butereevu era mu kukatongoza baakawa omulimu gwa kutabaganya Besigye n'enandala gwe mulimu ogwakakwasibwa kusinziira ku bye bawandiika. N'olwekyo ndowooza y'ensonga emu lwaki tekanoonyereza amazima agakwata ku kizibu ekituleetedde emitawaana gino. Besigye agamba nti akakiiko kaali tekasobola kwetengera ku mulimu gwakakwasibwa ogw'okunoonyeza mu n'okuzuula amazima wabula kasinza kw'ebyo byokka ebyakayibwa abantu nga n'ebingi bye baakagamba tekabiteekamu. Onakkiriza nti obukuubagano si bwakumala gaggwawo kati kyokka agamba nti wasaana wateekebwawo akakiiko ak'ekikugu akaba tekinologiya basobole okuzuula obuzibu obusibukira ddala olw'ensonga zino lwe zinasobokera okugonjoolwa. Ensonga eno tejja kuvaawo bw'etyo y'ensonga lwaki kijja kuyamba singa mu kugonjoola ensonga zino wateekebwawo abakugu ababazi b'ebitabo abasobola okukola ekiyitibwa forensic audit kunoonyereza amayitire ga sente eziyina obuzibu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.